nga nina okwogera ebigambo ebidiira ebisembayo nsaba tuyimukeko tuweyendakiikemu okujjukira omukulu tutamala emirundi looza ffenna abanauganda tutamala emirundi tubadde tumwagala musajja ajjudde amagezi uganda ejja kuba omuisinga nnyo nze nsaba tuweyendakiika emu bweti bwetunaamala twebaze katonda kubanga mukumye kubanga mwana muto n'ebimwepimyemu bingi akisiide nti endwadde engendo zagenzeeku mukanda mukuuma mpaka lwamwitiddewona tetuyinza kusanyuka ne tuzina ngaabatamanyi kyatuuse mu gwanga for one minute let us respect the death of Tamale Mirundi. May his soul rest in peace. Kati tusabira famili ye, abaana be, Tamale Mirundi Junior za kwetumanyi, kama abagumye ne betutamanyi, kama abayise mu kaseera bwekati na buli muntu eyafiiriddwa leero mukama abagumye mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Buli ayingidde mu kanisa wano ngenda kwogera ekigambo kimu kiddingana emirundi nga musanvu ng'agolodde omukono gwange mwenna abawadde wano olwaleero mukama abawoze katika kireeka 1, 2, 3 may God bless you. Muzikirize nyonyole ekigambo ekyo nze sirina wallet sewe chairman sirina wallet bane nsanyusola abakombi bange mwenna nsanyusa sirina wallet kubanga obulamu bwange bwali bwakweriba nnyo kati nkwetandika okufuna afunamuokutereka nga nze suula wallet bagikwera wano ogenda otukali nga tumanyi gyeri banange yugafod nabo batukwatiddeko tweyazonyaa ogenda okuvaana okudda wali nga waleti bagikoze ki kubasaalimanyiira ekyokubiri kye saamanyiira kulya breakfast ekyokusatu kye saamanyiira bigambo bino bya happy birthday birthday yitaka obuyisi ne bakujjukiza ennaku ttaano after tebaguze ngenojju tiyenkaali era sinjukira lunaku nalumu lwe nalindabye esente nti ziizo nyingi nnyo kaakati ogaggawadde sirujjukira naye kino kimanyi katonda yampa omukisa era nange nkozesa omukisa guno okubayita mwenna ababooda mwenna abatudde wano n'abali ku masimu gaabwe okwogera ekigambo kimu mu capital letters may God bless you. Bw'ofuluma wano genda n'omukisa nange bw'ofuluma wano buli wonaalinnya buli kyonaateekangako katonda akiteekemu omukisa sabo kiyamaani najja wano nani mwana muto mukike neetandika ekkanisa muyembe singa katonda teri nange singa emuyembe yatufuwa ndabidde wano ebizibu n'ebirungi olunaku lumu siryerabira tweyazika ettundubaali tetweyazika twali pangisa omuntu omutwala kumu kitundu buli nusu kanaana buli lwalituwa kirungi alisa oyo wayugafundi yali naffe mukyakya bayogera omwamagamo kati siryerabira baatubanja ettundubaali emeezi yali mukaaga nyini ttundubaali nagamba ettundubaali yagenda dde kimu nyendowooza asaaga nali mu saavisi wakati ngambuulira nyendowera omuntu wakkolojjako ettundubaali nimugasisemu naga zibali byosasula ettundubaali ntitutti eyo kanisa eno gyotudde mu lyeva onze nalinnya mu kifo kino nga mu kibbo bateekamu nusu 10 oba 5 sibbangako omuntu yenna era sigenda nkoowa musamize yenna wabula okwesiga katonda mu kitabo kino
abasiraamu abakatolika protestant abatali katonda wadde nze bwe baasanga bampisa mu ngeri ejawulo ennyo bampisanga muganda waabwe yaa nafiirwa omwami omu mukama nampa bamaama nze bwe mulaba nyina bamaama nafiirwa taata omu mukama nampa bataata nze mulaba nyina bataata nafiirwa baganda bange banjiko mukama nampa baganda bange nyina abantu singa nfa leero abayinza okukaaba ne beziribanga ne weewuunya atono yandi batugamba bamuzaala yekka kumbe twafuuka baluganda mu kkubo muno mwe tutambulidde tufunyemu abooluganda ddala ennaku ezo yabadde birthday yange amaziga ne gantamu abantu banjogeddeko ebigambo ebirungi mu ggwanga lino lyonna nempulira nasiibye nga sikaaba naye ngaebiyengeyenge bimpita wano olekanyue nga biri ku maaso sirya nnaku ku luno sikuziika sikufiirwa naye essanyu n'okwagala kw'abantu sijja kwerabira ku simu yange nagiteekako okunaku lwa birthday yange ntinonziremu abantu abangambya ku birthday kwaliko abantu 8 ate nga si WhatsApp group individual people mukwano gwange munampeereza message nanyimira ku birthday ngaali South Africa abalanga bazungu nanga how my brother her birthday to you ninga mugembe olusi mandas we Masaka n'abazungu bamwenyinda ku birthday nengaba TV nga zinjogerako ebigambo ebirungi abantu ne bawandiika ebigambo ebinzizaamu amaanyi ate ng'obuwulira si bipangu nga buli omu awandiika ku mutima gwe era nensaba benkola nabaaba social media nti ebigambo ebyo mbeeku embitereka njafunanga obudde embisome kubanga abatuvuma tubafaako nnyo abatuwana tutabafaako kale lwaki njogera ebintu ebyo tikirabika katonda ali naanyo kale bwe yali wano ng'obadde tolina mukisa naye ng'okola nnyo ofuluma wano mukama akuwa omukisa natera okumaliriza kansoke ennyonnyole enjawulo wakati wa ssente n'omukisa kyamanya akyogeddeko esatu mu nsawo gikola ki giyitamu naye waliwo omuntu ayinza okukolera emyaka 10 naye katiraba kyakoze n'obeerawo omuntu akwera omwaka ogu n'asinga emyaka 10 okuva olwaleero nsawo ofaanana omuntu akola ekitono naye ng'alina omukisa omuntu alina omukisa birondanga byebimubeerako ekisookera ddala omuntu alina omukisa bamusalirako atalina mukisa bwatuuka bongeza era okubulaobubonero bwonaamanya nti omukisa ogufunye kwe kutuukanga ewantu noyina omuntu agamba mbadde ntunda 2 million naye mpulira ekigamba mpayisa ngaogende mukama akuwe omukisa obaaba yakayitawo nebeerawo naye tabeera mu akisidenti ne bwagibeerawo avaamu nga tamenye wadde gumba ne bwalimenye ayonga mangu singa bakubuuza nti mugende yabayise nti ye yabadde agamba ki tusabira mukisa